Ekleziya ekuliddwamu oluggi esangibwa Kanoni mu ggombolola y'e Butenga mu Bukomansimbi nga luno ababbi baalukuddemu ne bakuulita n'ebintu ebikozesebwa mu kulimba misa. Abakristo abakedde okusaba mu misa be basanze Ekleziya nga kyangaala nga n'ebintu ebisinga bitwaliddwa. Okusinziira ku musomesa w'Ekleziya eno Annette Namanda, tebamanyi kigendererwa ky'ababbi bano nga guno si gwe mulundi ogusoose okukula mu enzigi z'Ekleziya eno era nga basobeddwa. Kubanga omuntu gw'otalabye tosobola kuteebereza nti no tulina kye tubasuubirako kuba tusanga batumye okumanya gyebali. Yesu abakristo w'essinzizo lino Steven Ssenyonga ategeezezza nti tewali mpalana yonna eri ku ttaka lino nga tebategeera ddala kigendererwa ky'ababbi bano. Tewali muntu yenna awalana Ekleziya nti oba kino, wabula buno obubbi bwa nkalakkalira oli ajja kuwalana amini kutwala butwazi bya bugagga. Tewaliwo mpalana yonna wano mu kitundu. Ategeeza nti mu mwaka gwa 2013 ababbi baakula oluggi mu Ekleziya eno. Embwa ya poliisi enkonzi y'olusu n'ereetebwa wabula ne watabaawo kyekola nga kyokka babadde bakazzaamu oluggi olwasooka okutwalibwa n'ebintu ebirala. Era kakkana embwa zaakoma katale, oluggi lwalutikira embwa ne zituula. Kale tetulina bugezi bwonna bweyongerayo. Mukyala yiga n'atwazika oluggi lwe twateekamu. Kakati olwayo 2015 tugenze okukeera ku makya era olwaleero nga tulina misa ku makya saawa emu era tusanga ekyangaala ng'oluggi lwaffe era olw'ekyuma era balukuddemu. Ye bwana mukulu w'ekigo ky'evvira Maria Ekleziya eno mwesangi wa Faaza Kakumba Mwanje ng'ono yabadde agenda okusoma misa naye bimusobedde era n'ategeeza nti kino kyewuunyisa. Bwatyo n'ategeeza nga bwakyalina omulimu omunene ogw'okulyowa abantu bwe batya emyoyo. Emirundi mingi ntendereza nnyo abakristu b'evvira n'obuzira bwe balina mu kukkiriza naye kino kindeetera okwekanga nti na bino bikyalimu. Awo nno kitegeeza nti omulimu gukyali munene ogw'okukola n'ogw'okuyigiriza. Nze mbadde ndowooza nti tusenvudde nnyo naye bino olumu bibbanga ebikuzzaayo nga bikuba nti empangi tennagguka. Mu bintu ebibbiddwa kuliko emizindaalo egyeyambisibwa mu kuyimba misa, engoye z'abayimbi, ebyambalo by'abasomesa wamu n'ebimu ku bifaananyi ebitimbibwa mu Ekleziya nga kw'otadde ne ssente ezikunganyizibwa mu kusabira abafu mu bisomesa ne ziweerezebwa butereevu ku ssaza ly'e Masaka okuyamba ku mirimu gy'obusumba. Tulionye za luggi tusale obugezi tuwonye ebintu kubanga ebintu bingi nnyo ebiri mu ki mu Ekleziya sirina wabikuumira kakati ekyalo lwe tuliko. Abatuuze bonna abadde b'ennyamivu era ne bategeeza nti kino kyandiba nga kiva ku bavubuka abatayagala kukola mu kitundu kino nga bakeera kulera ngalo. Waliwo abantu ab'empisa embi ensiwufu be bajja ne bajja mu nzigi zino. Abaana tebaagala kukola, baagala kufuna ssente. Batandise na kubba nzigi za Ekleziya batwale batunge bafune ssente. Mutebi Dick yakusakidde kulye lino ku lw'Bukedde TV.